mutya baganda bangono Antikaduka yanzo kogerako no mwami Bebe Cool ne Beggars Association at large. I respect you, my President Robert Kyagulanyi Ssentamu, the elected President of Uganda 2021-2026. Njagala mbabuulirayo ekintu kimu. The moment you start putting your family, your wife, your husband, actually the whole family on media, kitegeeza tuwadde yo tuogere, we comment and we see whether gwoli naye kiwutta oba gwoli naye muntu. 1. 2. Wano ku Facebook committee. Bwe muli emmere n'ogiraga tujoogerako. Bw'otula ne mukazi wo n'omunyampira tukyogerako. Bawo abatakwebakako bulungi n'ojja n'obyogera ku media tubyogerako. Tetulina bintu bye twogerako nga tubirabyo ku media. That's the truth. So mwabaddeyo n'oyomba abusima abantu bakwogerera ku media. If you put your life on media, we shall talk. Nkiza ku bayimbi. Bebe Cool oli musajja mukulu ne banno ababadde nga musaba obuyambi. Kiswaza nnyo kubanga you want people to inspire us. Naye nga mutumala munnya amaanyi. Muzenga muyimba emyaka gyammwe egy'obulamu muli bantu bakulu. Naye olaba mukyasabiriza. That means muli mbati mu inspiring abantu with your fake lives. Abayimbi. Nga njagala kubuulira okuva ddala mu kolona asooka. Abayimbi. Okuyimba kutwale nga it's your part-time job. Go work. Mutunde embizi, mulima amayuni, musime entangawuzi mukolo, ennimiro entangawuzi mulime ennyaanya. Bye bintu kati ebitambula in this season. Muli bantu abalina emikono ebiri ate singa twalabyo nga babbucha mani ogamba nti munnange ekimutta bulema. Naye mwenna mutambula. With the 2 hands you can talk. Tekuliko muzibe, tekuliko atalina matu. The time you use your pages criticizing Bobi Wine, avuddeyo ayogere embeera gye tulimu. Kale singa posting anti abantu babawe emmere, the vulnerable pure. Baba poor, oba pure, oba poor. Babawe emmere. Oliawo, oli ku Bobi Wine. Eyesimbawo kuba president 2021 up to 20 nawangula. Gwoliko. Kati njagala nkubule, if you are running a race, Bobi Wine takyakongojja adduka oli mabega w'okongojja. Newe yandi agadde kutuula nawe mubeeko bye munyumya emboozi ye tekootaana nayo. Gw'olowooza kudda mabega w'abaana n'obazinirako ebiyumba baabigala. And it's not his fault. Gwe w'olowooleza okufuna kolabo naye ayimba ku freedom, ayimba ku nsi ye Uganda gw'oli ku wayawaya. Bannange difference nene nnyo. Oyagala akuteeke ku mwanjo naye tekijja kusoboka. Lekanze nkuyambe nkuddiremu kubanga tajja kuddamu. Olunaku lw'omusajja lwe yavayo n'atula mu kamera n'agamba nti osala enviiri tomusasulawo twamanyira. Musicians are not well. Bannanga abaana ab'obuwala agamba munabaddeko mu video ya gundi bakusasule. Ogere n'ogigendamu nga bana abantu tebali bulungi. Bamikwano muveyo mukole amaduuka mukamule eminanansi mukole emidaala gya chapati. Temuli bulungi. Bobi Wine gw'oyagala ayambye abaana abakoledde emidaala gya chapati. He is an inspiration to young generation. From day one. Bobi Wine gwe weesibyeko, he is a president. Bannange enjawulo when people asking collabos. Nawule ne Gravity Akayan ayagala collabo okuva eri Bobi Wine mazima ddala oyimba ku bisibo bya mbizi byakutudde. Bino ebintu byayogerako bya munnansi ye tali ku mbizi ezakutudde. Si mulunzi wa mbizi mukwana. He is fighting for you. Mujifo ky'okukwata pages zammwe ne muzikozesa okudimandinga abantu bawe vulnerable poor. Ebyokulya musicians you are there. Kwerwanako. Muzenga muyimba nekolera mali olina sente zo you are legend tubatye. Twakizuula temuli bulungi embeera eri okanga nejja n'omanya gw'oyimiridde naye. That's why these days tasala gamba nti omuyimbi yazaala mu muwala n'amwegana tuwakana. You don't have any levels. Some of you, not all of you, but some of you, you are limited and your lives are limited. Do you know why?
emikono ebiri amagulu abiri kumwe tekuli bakasiru tekuli kabatayogera naye okusabiriza kwaki ng'omuntu ali wawa atabuwata. Those other videos have to share okulaga nti mutu wagala mutulinze bagulewe gwanga tusobola okujja mu bivulu byammwe. Ekintu kyamusobola okukola kwepostinga nga muli bwerere amamotoka asimanya muli biki musimanze ndi mugagga when those houses are built on loans. You're not tandise kubimanya kati. That situation you are in sinungi mulinga feba. Actually some of the musicians you are vulnerable poor. Pakatandiko bategera. Omwaggalo guno guli okanga ne bujja. Okuyimba kati gwafuuka part-time job. It's no longer a job joga to wesigama ko baby sister, uncle, bajaja, abayimbi, beggars association. Get to understand this. Okuyimba tekukyali mulimu. It's a part-time job. Mugende mulunde mbizi mulime nanansi abalunde embuzi muzirunde. Mulime nyanya obutungulu, go work. Mwagala followers bamwe baberenga mupostinga obukunya bakube mu ngalo. Some of you mwagala boyogera ntisimanya ngugwe bakuyita legend. Buli omu tetulya ku bwa legend because you have shown us what you are. Temuli bulungi wa just beggars. Some of you get my point clear. Baby call. The person you are tampering with is a president and an elected one. Ebintu byogwegendo yimbe kwata kumpale nyweza kumpale waya byebintu byosobola gwe tetwakugumikiriza mumbeerayi. But when it comes to ebiruma bannansi ebyo bireke fulumi ebiyimba byoyimbe ffe wetuli tujja kubiwuliriza. And what I know very well, Bobby Wine is your inspirational. Oh, mwagala nnyo to the extent nti buli kyayogera okiwuliza. And I didn't believe that you follow him. You've been following him and still you follow him. Do you know why? Because you know he's better. Buli kyoyagala gwe okubeera oba kyofunye oba kyoyagala balabe okijja ku Bobby. Wali wabula nozinira mu luyimba lwe. Kati olwokuba yayogedde. And I don't know if actually you went to school because what they know some information ya Bobby Wine yayogedde. Sirabawo kikyamu gibana nze saasoma nnyo naye. I sat down like I used my 2 ears. I used them very well. Concentrated and then I read what he wrote. Ndabanga tebikwatagana na byoyogera. Ekintu kyokusabiriza bannange kyabuswavu when you have 2 hands osobola okwogera ossa mwatuswaziza nnyo embeera gye mulimu nammwe. Bannange mwakitumazeeko. So stop comparing yourself to a president and a vulnerable poor. I'm telling you this. You are among the vulnerable poor. Baganda bangono anti kaduka yanzo kwogera kono mwami bebe